abalungi abatulaba ku Bukedde TV mu program emikolo n'embaga mu Kanyomero manya emikolo. Ku mulungi guli twalaba enteekateeka ya mwana mulenzi eyeteekateeka ogenda mu kwanjula ne tubaako we tutuuka mu kaseera kano katulabe kiki ddala mwana mulenzi kyagenda nakyo ku buko. Ze MC Bovian ne munnange ono nange ze Sentamu Abdul Nassa weewaawo twalaba ebikulu omwali omutwalo iye ne tulaba engoye z'abakulu n'enkoko y'omuko. Olwaleero tugenda kwongera ku birabo ebyo tulabe ebirabo ki ebigenda ku buko naye mukkirize bassebo ne bannyabo nti nga tetunaba kulaba birabo bigenda ate ku luno mu kugaziyaamu tusooke tulabe ebirabo ebitagenda ku buko nga ki ebyo nno bye bisinga obungi nga ki katandike n'ebisolo endiga iye embuzi ennume iye embizi okigunze embigi n'ebirabo ebirala naye bino ebisigadde bigenda kubanga bwe tugamba okubimenya bingi ddala ebyennyanja n'ebirala era ne mu bino ebirala ebibala mulimu ebirabala nga karoti entula biriŋŋanya n'ebirala byonna tebigenda ye abaffe mu nsonga y'ebisolo mulimu aliyo yagamba lwaki biri ebisolo by'omenye wammanga tebigenda ku buko ebimu katugambe ng'embuzi ennume wadde tebituuka mu kidaala n'emikolo gyabyo gyonna egibibeerako biwemula ate katugambe eba embuzi yennyini era owulira ku mikolo ne bagamba nti nakabega akola ki waali wadde olusi kikolebwa mu bukyamu nkirina kubanga kyakolebwa dda naye okubaawo okwo era tatuuka mu kidaala era n'ente kyekimu kakyobuuza mukama wange nti mu bisolo ebyo biri lwaki tebigenda ebisinga ebisolo nga kiri kyosinza okwagala ennyo ekigaana okujja kuba tebiri mu buwangwa bwaffe mu birabo ebyeyongerako bali bayinza okufuna ebirabo ebyakasiimo ng'ennaku zino bwe tutera okubeera n'entebe ey'olugalamirizo enyo eyewuuba wadde abakulu bategeeza nti tewali nnyo nsonga lwaki taata mumuwuuba naye bw'aba agyagadde esobola okuba mu birabo ebitwalibwa ebirabo eby'amasannyalaze nga TV firiji n'ebirala bingi nnyo sola ebyo byonna bigenda ku buko ebyo tubyongera kuli bisobola okuba ng'omutwalo nga babisaba oba ne tubyongerezaako ne bifuuka akasiimo kati bye bimu ku birabo ebirala mu birabo ebirala ebikulu mwe muli sukaali oyo ye tabulawo omuceere ne bye tugula mu katale katale ne waliyo nyanya butungulu wadde guno omulembe tutandise okubitunulira nga ebitalina makulu lwa nsonga lwaki ojjuza ennyanya n'obutungulu nga n'omukolo guwedde tutunulira ebintu eby'enkizo esente ze twandyonoonedde mu kugula ennyanya n'obutungulu